Hello guys, welcome once again to the Buzz Plug. My name is Penny. Today's episode included the binge of the weekend. Eranga muno mwemwa bade show ya mwana muwala Spice Diana ya juziza lugogo yonna. Olio mwana yakoze show era dala olimba ya siri regular dala zenti notali regular. Kurasho je yakoze. Omwana yalese abantu muno mutwala bidene babi chagula nyinga congratulating orasho je yakoze. Omwana yakoze show. Hiyo nga tuvuddeyo waliwo ka video ka trending ze ku social media kama na mlenzi Kenzo ne Dr. Hamza nga bali bonna nga Kenzo yaliko baware matenga Hamza ye current husband kati gwetumanyi babadde bonna big kigambe bwati babadde Zanzibar ku mbaga ya mkwano gwabwe bwe babadde invited nga bali bonna netu alabye Kenzo yayimbye Hamza yamufuye kwegamba nga beeraga nti nno tebeyinaako kuzibu. Tuvuddeyo artist profile ya Feyoro alero tuinamu mwana mlenzi Wizo Manizo na manyaga matufi ya Douglas Mayanja nga muganda wa Dr. Jose Chameleon Palaso then no mugenzi AK47 era nga bano family yabwe yonna ya music yatandika music career ye wamune muganda we Dr. Jose Chameleon wansi wa Lion Island mubakubira oluyimba olwamutunde nnyo Bombo Clad. Oramala yafuna munne kati omugenzi radio ne bakola ekibiina kya Good Life naye nga ba managing wa Jeff Chiwa. After ba rebranding ne bakiyita Radio and Wizo. Naye kuva mwana mlenzi Wizo Manizo yaviibwako munne radio yasigala akyatuwa omuziki paka kati. Naye abadde bamumanyidde mu style ye eri eya dread. Mu style ya dread eyo yavuddeyo kati omuziki agenda kubanga agutuwa taina dread kyentegeeza nti yasazeeko dreads naye nga yetuvuddeyo mwenna abamanyi obulungi muganda wa Wizo Dr. Jose Chameleon atuyise ffenna nga 10 Feb mu ggwanga mujje concert gyategese e Lugogo mwenna mujje tugende tumwagire mwana mlenzi oyo naye nga tetunagenda mu concert ya Dr. Jose Chameleon waliwo mwana mlenzo omulala ategese bamuyise Ziza Bafana ategese Dancehall Carnival ngera ayise abakubi baraga mwenna mujje mubeeyo n'abantu mwenna abaagala omuwagira era ng'egenda so agenda soka kukuba ku Clay's Playground e Kajansi nga 28 then 29 ab'ennansana tugenda musanga nabweru mu kisaawe tetugenda okikubira mbasaba mwenna mubeeyo tumuwagire. Nayenga, thanks for watching. Keep sharing, subscribing. Mwebale kutuwagira.